Mukama waffe yeebazibwe, kansubire nti muli bulungi nange ndi bulungi. Amannya n'eddoboozi yenze Stella. Nga ntuse n'ekigambo kyaffe kivudde mu Matayo 43 paka ku kanyiriri 45. Mukama tukwebaza kuba ekigambo kino ky'otuwadde taata, weebale okuba nti n'olwaliro nnoze okunkozesa okusomera abatukuvu b'ekigambo kyo. Ayi Kabaka ow'ekisa, nzikiriza Mukama wange Yesu nti kigenda bakola bulungi era bagenda kusumulula okuyita mu kyo. Ayi Kabaka taata, leka okubeerawo kukubeerewo. Ayi Kabaka ow'ekisa, Mukama wange nkusaba onkozese nga wakozesa omuddu wo Musa n'abalala bonna be tulaba jjajjaffe Ibrayimu, era nga bonnooze n'olwaleero nzikiriza nti ekigambo kino buli anaakiwulirako agenda kuweebwa omukisa, kubanga ye gwe Katonda atakola nsobi era tolina nsobi yonna gy'okoze, okuba nti n'olwaleero ondeese mu maaso g'abatukuvu bo babuulire ebigambo byo bino, baleetere emmere eno ey'omwoyo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ffenna ne tugamba nti amiina. Tugenda kutandika okusoma Matayo 5:43 wagamba bwe wati: mwawulira bwe nabagamba mwe mwagambibwa nti oyagalanga munno okyawanga mulabe wo, naye nange mbagamba nti mwagalenga abalabe bammwe, mubasabirenga ababayigganya. 45 mulyoke mubeerenga abaana ba Kitammwe ali mu ggulu, kubanga enjuba ye ajaakiza ababi n'abalungi, abatonnyeseza enkuba, abatuukirivu n'abatali batuukirivu. Weewaawo abooluganda, Bayibuli etugambye olwaleero wano tuyigawo nti tusabirenga abalabe baffe, tusabirenga abatuyigganya, tulyoke tubeere abaana ba Kitaffe ali mu ggulu, kubanga ye awaasiza enjuba, atwasiza omusana, emisana n'ekiro, atwasiza omusana eri ababi n'abalungi, atutonnyeseza enkuba eri ababi n'abalungi. Weewaawo abooluganda, oyinza okumbuuza nnyinza nti okusabira omuntu ankoze obubi kisa kya Katonda? Ekisa kya Katonda kimala. Ofukamira ku maviivi go n'omugamba Mukama, omuntu ono ankozesa bubi oba namuyisa bubi, naye tuwe ekisa tusobole okwesonyiwa. Mu byonna kikomawo eri mu vidiyo eyo eyaggwa gye twayogerako nti tosunguwaliranga muganda wo. Kati oyo omulabe wo naye aba muganda wo, akuyigganya aba muganda wo, naye gwe olina kumusabira bulungi. Nti byonna ekyo tuyigamu tutya? Nti tolina kusiba busungu ku mutima, nga twayogera eri tosunguwaliranga muganda wo mu Isaaya 5:21 n'okukka wansi, vidiyo eyo wedde we twayogera nti buli lwojjawo obusungu obwo oba osobola okusabira ono omuntu omulabe wo oba omuntu akukoze obubi, oba osobola okumusabira. Tulina okukuliyetinga okuwagala mu mutima gwaffe. Weewaawo abooluganda, nti okusabira oyo omuntu akuyigganya olina okuggyawo obukyayi n'oteekawo okwagala, oggyawo obusungu. Omuntu akuyigganya n'ombuuza y'atya? Kati oyinza okuba nga omuntu akugobaganya, katugeze ekyettaka kikutte nnyo nanti ewaffe, ng'omuntu akugoba ku ttaka lyo talina kyakuwaddewo biki wabula kugamba genda ng'ewoosi mulimu emmere yo, mulimu biki, abantu tubalaba buli lunaku ng'emmere yabwe bagitemyetemye, bakoze batya, ennyumba zaabwe bazimenye. Kati omuntu oyo akuyigganyiza mu mbeera eyo, teba nnyangu nnyo kumusonyiwa. Naye Katonda atugambye tulina okubasabira essaala tulyoke tubeere abaana ba Katonda, nti wano tulina okuba nga kweggambano tulina okuyigawo nti tuba tulina kuggyawo obukyayi. Okubeera abaana ba Katonda tetulina kukyawa. Oba omuntu akukoze bubi butya tetulina kukyawa, kubanga Katonda kwagala. Kubanga nti Katonda kwagala
kyava atonnyesa ababi n'abalungi enkuba, abatuukirivu n'abatali batuukirivu. Kati olwaleero nnyinza okuba nga ndi mulungi naye ate ne mbaako gwe nnyiza ne mmukosa bubi olwo ne mba mulabe we. Oba olwali gwe gwe njogera naye oyinza okuba nti olina oli mulungi mu maaso g'abalala ate mu maaso g'abalala kiri opposite, nti bw'obeera omulungi mu maaso g'oli ate mu maaso g'ono n'oba mubi. Kati awo we watuleeta okukulyetinga omukwano, kubanga okirowoozaako mu ngeri enda nti nyinza okuba omulungi mu maaso g'ono n'ate mu maaso g'oli nga ndi mulabe. Olw'enneeyisa nga takwagala oluusi byewamukola nga oluusi si byamaanyi nnyo naye nga ye byamunyiiza. Kati awo tukola tutya? Tulina okusabiraŋŋana ne tusobola okwesonyiwaŋŋana ne tusobola okubeera abaana ba Katonda Kitaffe ali mu ggulu. Kubanga bwe tuba tetusonyiye toyinza bw'oba tolina mwoyo wa kusonyiwa tosobola kuba na mwoyo wa kwagala. Wabulisa buli ekikukwatako gwe oba onyiiga n'onyiiga n'otereka okusinza ku vidiyo ngeno gye twagamba yagamba okusunguwalira muganda wo nabwo gunaabanga musango, nti obusungu obwo bw'oba obugyewo omuntu oyo toyinza kumutemula, toyinza kumutta, nti obusungu bw'oba obugyewo ku mutima gwo omuntu oyo toyinza kumuloga. Kati ne wano kyekitulaga nti bw'oba ogyewo osooka n'owumuza obusungu wansi n'osabira oyo omuntu omulabewo akuyisiza obubi, nti mu kuyita mu kusaba tosobola kumukola bubi. Kyekitegeeza toyinza kumukola bubi ng'ate ofukamidde ku mavivi n'omusabira. Awo wonna wabaawo ekisa ky'obwakatonda, kubanga bw'emu omwana w'omuntu tosobola kukikola naye ku lw'ekisa kya Katonda osobola. Era obadde olina omuntu gw'osibidde ku mutima, omuntu ng'akuyigganya akuyisa bubi, muteeke mu maaso ga Katonda omusabire bulungi. Osooka oggyawo obukyayi ku mutima omusabire bulungi. Mukama ajja kukutemera ekkubo awatali kkubo kuyita muntu, nti abadde akuyigganya ate akyuka abeere mukwano gwo. Abadde akuyigganya Mukama asalemu enkweze akyuka atereere, nti kubanga oba ofukamidde ku mavivi n'omusabira. Oyinza okuŋasa nga nasabira abaali bampisa obubi nga tebaakyuka, ku ssaawa eyo tebaakyuka naye ate Mukama alina kye yakolera ky'otaalaba ggwe ng'omuntu, ky'otaalaba ku ssaawa eyo ky'otaalaba Mukama alina kye yakkolera. Oluusi omuntu bwe wamusabira nga yakuyisa bubi osanga yali ajja kukutuusaako ekyobulabe mu nsi ey'omwoyo, naye Mukama mu musaala ze ze wasabira omuntu oyo akuyigganya oba omulabewo, Mukama n'akutaasa omuntu oyo n'atakukola bubi, n'agamba sitera gwe mbadde nja kukutta, kyenyinza okugerezaako naye sikyakusse. Nga bw'owulira omuntu bw'ajja n'agamba nti nali nakuloga okugwa eddalu, nali njagala nkuloga okugwa eddalu naye sikyakuloze, ng'ababi b'owulira ng'omuntu abadde ddala nti muntu mubi nnyo katugeze nga mulogo, najja n'akweweerako obujulizi n'agamba nti gwe nali ngenda kuloga ogw'eddalu naye ne nkuleka. Si aba yakuleka naye olw'essaala eri gy'oba wasaba eba yasobozesa omuntu oyo okumukozesa n'ekyusa obumayinzi okubanga takuloga. Omuntu oyo aba agenda okulemesa okukola by'ogenda okukola, mayinzi ne zikyuka nga gwe tomanyi, naye okuyita mu ssaala n'olaba nga mayinzi z'oyo zituuse nti awantu obadde tojja kusobola kuyita n'oyitawo. Nyinza okugeeza ku muntu ng'abadde agenda okukwata wakati oyo abajja kuba mulabewo, naye okuyita mu ssaala oluusi ng'osabira muli mu mutima gw'osinda munda ng'oli mu kafo ako akafunda tolina bw'ogenda kudduka, okuyita mu kusinda n'ogamba Mukama ntaasa embeera eno mu mutima gwo, oba oluusi n'oyatula. Mukama akutaasa ku muntu oyo abadde agenda okukwata n'omwesimattulako n'omudduka, naye kiba kisa kya Katonda Mukama y'aba akikoze, tegaba maanyi go. Kati omuntu ono akuyisiza obubi omuntu akuyigganya oba abalabe baffe oba ffe nga tuli balabe ba bannaffe,
kiba kisa kya Katonda n'akikuba n'ofukamira ku ssaala naye gwe kimanyi nti omuntu lwabeera nti afuuse mulabewo gifuule nga ssaala ogambe Mukama guno nanfuukidde bw'ati ne bw'ati naye nsaba otutabaganye oba nkusaba olubeeko engeri gy'oba otukyusa gy'oba otukwata otutabaganye kyekigambo ekituufu nkusaba olubeeko engeri gy'oba otutabaganya kituleme kwawukana bubi twawukane mu bulungi Mukama tubeere nga tukwatagana oba mukuba kwawukana naye mwawukanye mu bulungi naye nga waliwo enkolagana ey'obuntu obulamu si ey'obukyayi mu ngeri eyo kati buli lw'obanga owulira nga waliwo omuntu akukosezza ng'olaba agenda kufuuka mulabewo leka efuuke essaala Mukama akyuse embeera eyo kubanga atugamba eno mu kyawandiikibwa kino kyetwasoma ku luli ekyaggwa nti okusunguwalira muganda wo omusango nti ate okusunguwalira muganda wo kyekiviiramu ate omuntu ono okufuuka omulabewo kubanga oba wamusunguwalira toyagala kumulabako toyagala kwogera naye toyagala kumubuuzaako toyagala kukola otya obukusunguwalira muganda wo kyekikuviiramu kino omuntu okufuuka mulabewo oluusi abo abakuyigganya kijabuza ogwo omwoyo ne gujja ne gutuula muntu natandika okuyigganya oluusi awatali nsonga bw'amala okuyigganya ate neera n'afuuka omulabewo naye byonna birina kuggweera mu ssaala weewaawo abooluganda byonna birina kuggweera mu ssaala Mukama asobola okuwa ekisa ekibeera n'osabira omuntu oyo kubanga agambye bw'aba tutonyeseza enkuba ffe abatuukirivu n'abatali batuukirivu ate jjukira buli kadde twonoona ffe abaana b'abantu nange wano abatuusaako ebigambo bya Mukama twonoona nga ffe abaana bantu buli ddakiika era tensaga nti no oli mutuukirivu buli ddakiika nedda kyova nti buli ssaawa twenenya eri Mukama Katonda buli kadakiika akayitawo twenenya eri Mukama Katonda kubanga tetutuukiridde ffe ng'abaana b'abantu kyova atulekerawo eyo gaapu ey'okwenenya nga buli kadde buli lw'owulira nti okoze bubi n'atulekerawo eyo gaapu ey'okwenenya buli kadde nitewali atuukiridde kati nga gye tulali nti tetutuukiridde ffenna kiba kitukakatako ffe okusabira ne bannaffe bano abatukoze obubi oba be tukoze obubi ne tutakuuma busungu kubanga obusungu buno tulaba bituviiramu ebizibu bingi nnyo okukuuma obusungu nkireetinze nnyo ku kyawandiikibwa kino kyetwasoma emabega kubanga ndaba bikwataganira ddala bulungi nti bw'oba otabaganye n'omuntu omuntu ono osobola okumusabira omulabewo omubi akuyigganya osobola okumusabira mu bulungi essaala ennungi weewaawo oyinza obutakuba nga tokyasobola ku muntu oyo kumusinkana kumugamba naye mu nderi ey'omwoyo Mukama aba alaba ng'okoze ekikolwa eky'obwetoowaze kye yakugamba okukola okusabiranga oyo akuyigganya n'omusaba mugamba Mukama nkusaba ontaase onanjigganya twawukane kwegamba tubeere nga tuli bulungi tuli bumu okyuse endowooza ze Mukama kyuse endowooza ze bw'aba muntu nga mutemu muge Mukama muggyemu omwoyo gwe ogw'obutemu ogw'okutta ogukutulire ddala ogwo omwoyo ogumulimu gw'oba omulabamu oyo omulaba oyo omuntu akuyigganya omwoyo gwe ogukutule kati mu ngeri awo ng'okutudde omwoyo gwe omuntu asobola okujja n'ayogera gy'alina kale saa nali ngenda kukola kino na kino naye nze simanyi naki kyampugula be bantu ebiseera ebisinga bwe tuba tusabidde abatuyigganya be bintu bye baba beeyatulako nti nandibadde nkoze bwe nti ne bwe nti naye nze simanyi kyampugula beewaako obujulizi ebiseera ebisinga oluusi nga mu matu go oba oluusi n'akigamba omuntu nti nze nali ngenda kukola bwe nti ne bwe nti nali nkusabira bubi naye kubanga gwe wasaba essaala ennungi ey'obwakatonda ey'okumwagaliza ey'okuba nti Mukama akyusa obulamu bwe akyusa endowooza ze ebikolwa bye abeere muntu mulungi abeere omuntu eyeeyisa obulungi naye Mukama olw'ekisa ekyo essaala eyo gy'oba wamusabira omuntu oyo amulabewo eyakuyigganyanga oba akyakuyigganya Mukama n'akyusa ebintu ebyo najja n'akweyatulira ate ku ssaawa bw'amala okwatulira ebigambo ebyo byakwatulidde oluusi ne muddamu ne mukwatagana n'okukwatagana oba oluusi muba temuze mu kukwatagana naye n'oba ng'omusonyiye ku mutima gwo n'oba ng'oli musanyufu weewaawo abooluganda kansuubire ebigambo bino mubitegeera bulungi n'oba ng'oli musanyufu kati ekigambo kino kijjidde abantu ng'olina omulabe wakuyigganya olina omuntu akufuukira ekizibu musabire essaala gye nkuleetedde ansa gye nkuleetedde
ey'okuddibwamu. Fukamira ku maviivi omusabire essaala, Mukama amukole bulungi. Mukama akyuse ekyo gwe kyolaba ekimulimu. Abadde akwagaliza kukutta, akwagaliza kugamba embeera gy'olaba nti agikwagaliza. Mukama amukyuse agiggyemu. Kubanga agambye atonyesa enkuba eri abatuukirivu n'abatali batuukirivu. Ate bw'oba omusabidde oyo n'akyuka nti tugenda kubeera baana ba Katonda, tugenda kubeera baana ba Kitaffe eri mu ggulu. Which means nti bwe tuba tulina obukyawu, obuki, obutayagaliza byonna ebyo bwe bityo. Tetusobola kuba baana ba Katonda. Weewaawo abooluganda. Kati entanda gye basibirira olwaleero nga mmaliriza nti tuyige okusabira bannaffe abatukola obubi n'abatukoze obubi ne betukola obubi. Tubasabire essaala ennungi. Mukama akyuse ebigendererwa byabwe bye biba bibi. Mukama abeere ng'asobola okukyusa ebyo ebigendererwa byabwe. Tusobole okwetwalira obwakabaka bwa Katonda obw'omu ggulu. Naye buli lw'obeerawo nga omuntu omuyinako obukyayi, oluusi yakuyisa bubi, oluusi akuyigganya akola atya, omuyinako obukyayi. Mwembi babiri muba tetuba tetugenda eri wa Kitaffe mu ggulu. Kuba ffenna tuba twesibidde awo. Kati nziza okugamba nti bw'oba obadde olina akuyigganya, akuyisa obubi, fukamira omusabire bulungi. Weenenye eri Mukama, fukamira omusabire bulungi. Mukama agenda kukutemera ekkubo abatali kkubo. Kuba bw'ona omusabire obulungi, olwo tuba connection emaze okutuuka nga Mukama atuggulirawo tufuuse baana be. Musabire bulungi oyo akuyigganya. Obadde ku mulimu nga abakozi bane bakuyigganya, bani abakuyigganya? Mu bufumbo omwami akuyigganya, mukyala akuyigganya, abaana bo bennyini be bakuyigganya. Basabire bulungi buli lunaku, daily routine basabire bulungi. Mukama akyuse ebyo bye baali basuubira nti bayinza kukola bubi, akyuse emitima gyabwe. Basabire bulungi, basabire bulungi. Mu kuyita mu ssaala eyo Mukama ajja batabaganya oba ajja kutemera ekkubo awatali kkubo. Mu ssaala eyo mubeeko engeri gye mukwatagana. Oba oluusi nga balina bagenda okukutuusaako, tebajja kusobola bikutuusaako kubanga Mukama ojja kuba omutegeezezza. Ate naawe obusungu bwo ojja kuba obusangudde ku mutima nti ng'omuntu oyo akuyigganya tosobola kumukola bubi. Tosobola kumukola bubi. Weewaawo abooluganda, nga mmaliriza nsabira abo bonna abadde balina abantu abayigganya nga babalowooleza bubi, babalowooza kubatta, babalowooza bakola bubi, byonna bye bakola baagala kubisazaamu. Nsaba Mukama akyuse emitima gyabwe, ate naawe akuwa omutima ogwo gw'okusonyiwa nga bwe twabagera mu vidiyo eyo ewedde. Akuwa omutima ogwo gw'okusonyiwa banna abakukoze obubi, abakusonyiwa. Ate naawe akugonza omutima obeere ng'osobola okwenenyeza abo be wakola obubi mu maaso gaabo beenonyeze. Kuba bw'onoobenenyeza ate Mukama ajja kugulirawo amakubo ag'enjawulo. Akuwa ekisa okuyimirira ku maviivi eri abo abakoze ebibi bye tulowooza nti binene nnyo mu maaso gaffe, naye mu maaso ga Katonda nga si binene nnyo. Akuwa ekisa obasabire bulungi. Mukama akunaaze ennaku ku mutima asobole okukuwa essanyu. Akuwa okwagala mu kifo ky'obukyayi. Weewaawo abooluganda ateekebwa obwo okwagala okw'enjawulo. Ba bw'anajjuza okwagala omutima gwo tojja kubeera na busungu. Mukama bw'anajjuza okwagala mu mutima gwo tojja kusiba busungu ku mutima. Mukama bw'anajjuza okwagala ku mutima gwo tojja kukyawa, okukyawa okwo okutaggwa buli ssaawa n'oba ng'onyiiganyiiga kuba Mukama ajja kuba akoze eki ng'ate akuleetedde okwagala kuba Katonda kwagala. Fuba nnyo okwaba ng'oyagala Katonda n'ebisigadde byonna ojja kubyagala kubanga Bayibuli Katonda kwagala. Katonda is love. Erinnya ly'eddala nze nga nti kwagala nti Mukama bw'oba ng'oyagala Katonda tosobola kuba nga weesembereza ekibi. Era ekibi ekyo bw'oba nga kikusemberedde era okizuula mangu nti kino nno kye nkoze bannange kibi ng'era bwe ntera okubagamba. Weewaawo abooluganda, mbasaba ekigambo kino munnange abadde asibye ekintu ku mutima wenna ng'onyiize. Oluusi bw'okola bakuyisizza bubi, oluusi bonna bw'otambulira bakuyisizza bubi, baganda bo bakuyisa bubi mu famire, emikwano gyakuyisa bubi, buli kimu kyakuyisa bubi. Bisibe ku bbali, ofukamire ku maviivi go, osabe Mukama abantu abo abasumulule, naawe akusumulule osobole okuweebwa omukisa. Buli bw'onoosiba ekintu ku mutima oba oleseewo gaapu sitaani okutuula awo okugamba nti kola kino, oli mukole bubi, mulemese omulimu, mulemese kino, leka agenda bbe, leka azunge, aba oleseewo gaapu sitaani okuba ng'ayogerera mu mutima gwo.
naye abooluganda ngamba sibirya mbagamba temulekawo gaapu mitima gyammwe musseewo okwagala temulekawo gaapu ya bukyayi ya busungu buli kadde eyo gaapu eya sitaani okutuulaawo mukole kino mukole kiri mukole kino mukole kiri gundi namukyaba gaapu eyo temugirekaawo mbagambye Katonda kwagala bw'ona oyagala Katonda soma nnyo ekigambo kye osobole okukitegeera bulungi okitambuliremu ne wano oddemu osomewo weetegeerere ddamu weesomerewo towandiika akapapula nabagamba kwata Bayibuli bw'otuuka wano ng'osomawo nga nawe osoma ng'otegeera nga okitegeera ng'okyeyongeza nga kisobola okuyingira mu mutima gwo ng'osobola okukitambuliramu ekigambo kino kijja kukola bulungi ewaawo abooluganda Mukama abanjagalire abalwadde abasumulule abalina ebiwetaavu Mukama abakoleko waliwo abantu nga bagobeddwa mu mayumba abantu nga tebalina kyakulya abantu nga balwadde abantu nga baasibibwa batalina misango Mukama abasumulule Mukama abawolereze Katonda ye Katonda asumulula buli kimu ekyo ekyasiba eyo yonna gye kyasibira naye Mukama asumulule byonna byonna ebyabakwata aggulewo enzigi ezo ziwankaaki abaggulirewo bannange abali abo nga bali ku deportation bagenda kubatikka Mukama abalwanire entalo babazize mirembe ate baleme kubasibirawo ate mutandike kulwalira awo nedda Mukama abaggulirewo bulungi musobole okudda ewaka muba mwakudda waka babanga muli bakuddayo kukola muddeyo mukole buli kimu Mukama akittaanye akibakolere bulungi abalabye omukisa mu byonna bye mukola mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu mwebale kumpuliriza bannange mbaagala nnyo Mukama abanjagalire Katonda yasinga okwagala ate bwe tuba twagala nnyo Katonda naffe tuba n'okwagala okungi kati mbankowoola Mukama abanjagalire nnyo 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 naye nammwe musige okwagala ewaawo abooluganda Mukama abankuumire